Abo bemu kubayizi betusanze masomero agenjawulo abadde bakomezeddwa abazadde okusobola okweteekateeka olusoma olwokubiri olw'omwaka 2023 mugamu ku masomero tusobodde okutuukako mubadde mu Crimsa Junior School ly'omuzambaza 2007 nga n'omutandisi w'essomo lino Salong Alice Jingle Twama wategeereza nga abazadde be basanye okutuula n'abakulu b'amasomero olubateese ku ngeri y'okkomya w'abayizi nga tewali kusika muguwa. Mwenna nsaba mukoppe enkola yaffe ya Cream Site kibeere nti owuliziganya n'abazadde n'oba wa payment program ng'essomero gy'osuubira ate nabo ne bakubiriza eyaabwe ne kiba nti omuzadde buli omu omutuulamu ng'omuntu n'obusobozi bwe ojja kulaba nti bakomyawo abaana mbudde bagobera school program bulungi nnyo n'essente nga bazituwa bulungi nnyo ate n'obutabaleega nnyo bisale. Si kirungi kuseera kirungi abazadde n'obajjako ensimbi ensaamusaamu yadde saavisi gy'oweebwa yaawa. Baabazadde batunyonyodde engeri gye basobodde okukomyawo abaana baabwe wadde ng'ebyenfuna si birungi. Ate ensaalo bw'oba olina ekitundu osobola okuleeta omwana kusomera ate ekirala n'essomero lirungi academic wise ky'ova olaba nga tuleeta abaana tulikuleeta n'abalala bakubiriza. Kirungi nnyo era kye kisanyusa kuba nga tetujja kujjawo banaffe olw'empisa gye batuyisaamu obulungi. Ab'amasomero nga bakulembeddwa mu beﬁtting Musiime batubudde ku lunaku bwe lubadde olw'okkomyawo abayizi abasula ku ssomero. Kadde atebaza Katonda kubanga olunaku tusobodde okuggulawo bulungi olwaleero ne tanabu ey'abaana engeri gye bazeemu tudde ebadde nnungi kubanga bw'otunulira almost a half of our children bakoze eki basobodde okukomawo olwaleero so twebaza Katonda kubanga basobodde okukola ki okukomawo. Bano era basabye abazadde obutaleka baana waka nga bayinza ssente okuwera kuba nditwala bingi teyatuukaka. Bagamba balindire ddala okufuna zonna oyinza okugamba olinde ofune zonna naye omwana aba amisinga ku ssomero balo byaba amisinga bane ebikoso enkya kati batandikirawo okusoma. Ensangi zino abaddewo bakuumaddembe okwetta olw'embeera gye bakoleramu nga ono omuzambaza 2007 ategeeza nga ye bwakikola eri abakozi be ne basigala nga bamativu nga n'abayizi be tebalina kutya yadde nakumu. Okutegeka obulungi n'olaba nti akasente ako k'osuubiza munno okamuwa kaffe gye tukola ku Cream Site buli omu ensimbi nga bwe tuba twazikkaanyaako tukuwa ne payment program ne bwe tuba tufunye obuzibu nti zeekutte era tukunyonyola n'omanya nti olunaku lwe tujja kufuna ensimbi zange. Ate n'ekirala abakozesa bannange banetuyiga okumotivatinga ku bakozi kiba kisoboka omwongezenga ne kasente n'omuntu ayinza kukolera myaka 10 ng'akyali ku ssente zeezimu. Kyokka buli webadde okuba eriiso nga bazadde abakyala b'olabako nga lwe tubuuzizza omuzadde omu omukyala lwaki abaami babalekera omulimu guno era ono atuzzembo ati abalina obuvunaanyizibwa bungi ku baana eno okubaleeta mu masomero especially okubaleeta abasajja bafuba nnyo bafune fiizi balungi fiizi naye abakazi abalina that time abasajja tebalina budde babeereeyo mu mirimu naye ffe at least musomere tamu especially kati mu weekends tubeerawo tugamba tukoleki katuleete abaana. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.